Lilian Namwanji omufumbi w'emmere nga badde apangisa ku nyumba za Hajira Sajabi mu Buligo South mu kibuga Iganga yasobedde eka ne mu kibira oluvannyuma lwa landiradiwe okuwangulamu oloogi n'eddirisa ku muzigo w'abadde asula. Namwanji landiradiwe amugeza agenze ku mulimu n'alyoka awangulamu oloogi n'eddirisa mu kazigo ke olwo omuzigo ne gusigala kyangaala. Kino kidiide landiradiyo okwekengera Namwanje nga bwe yandiba nga mwagalira bba ategerekeseeko erya Agure. Kitegerekese nti Agure akola gw'abwamakanika ku Saza Road mu kibuga Iganga. Kyokka Namwanje yeegaanye ebyokuganza Agure. Kuba nti babba emyaka mingi gye muboneire, yambuza ati omuboneire myaka emeka? Nze muboneire namubona nga nkali kuzaala Isaka, omuboneire myaka emeka? Nakola nti be emyaka mingi era nkolina liwakumwenda nkolina mwenda ate nze wena kubona nga ate oli kwenda baba newunya n'okwewunya naye tikusuubira nakwenda musaada oti n'oyo. Wakati munaku ategeeza ng'ebintu bye bwe byonoonese omulina essente 300,000 ezibuze nkyokka poliisi y'e Buligo gye yaloopye omusango tennamuyamba. Yamasimu asatu mukukonta bati gagwe bimante byagagwanga amasimu gaya tika amasimu asatu nali ne basa ku kasituru okwokwali amasimu ngelimu emitwalo asatu nendaga muntu ibiri photocopy ya mama wange ne ya baba wange naba ne emitwalo munana nga giru kasituru akandi akebimu ku byakagwa ku kagwa wansi endi saba mukyala kunsasula bintu byange byayononeike na sente dange muvire mu nyumba ye abamawulire banambe abobu inzaba singa kwa ubanambe bakumaga no yomuchala banga iya kwa bati ye majega kuitaka ezira polisi ye mukola ku polisi ye bene kanya ewa abantu obwenkanya omuntu buli rwaida nga aline ensonga ibajigame nge ensonga kati amyuka sente we kyalo kino ivu mwebaze agamye ndi ensonga ene basuseko era navumira ekikolo ekyokuwangula medirisa saako n'oluggi muzigo gwa mpangisa kubyakusa ku mpangisa okwagala omusajja wa landiredi tikiri mu mateeka kubanga emitendera giriwo gy'osobola okubitamu wafuna obwenkanya oba wafutuuka ku kyoyenda bangi abatasasula bangi abalemera mayumba g'abantu. Yerandiredi Hajira Sajabi atanakukwatibwa aganya okubaako kyatangaza ku nsonga eno wakati mu kwekandaga nti alina kwogerera ku poliisi. Akulira poliisi y'Iganga Kenneth Muheire bw'atuukiriddwa ku simu ku by'okuyamba Namwanje agambye nti yamuwadde omusirikale n'amuwana amagezi okugenda mu kkooti. Omusango gwe mifokisi yandibadde agenda namukooti naye namukwasiza muyamba ate kubulira kibajjeeyo. Ivan Wakibi yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.